kulimula mirungi era muliza mirungi owa There Still Hope ali ku There Still Hope tu Age Media n'omukutu gwaffe ogwa Mugirwa Jamil ogunga gwa biroto byokka mabe tukubanga mutugoberera oba tukasooka subscribing olikinga tosharinge nakola leero tugenda kwogera ku nsonga nkulu nnyo naleeta z'owulirize bulungi kuba kye tugenda okwogera ku situanti waliyo amaka agatakiriimu buli maka ogenda sangawo kino ekintu kye tugenda okubanga ate atwogerako tugenda kwogera ku ki otegeera otya endabirwamu gy'olina ewaka it is a wizard mirror oba school fees tewamulya how do you identify a witchcraft mirror otegeera otya njogera ku ndabirwamu zino zetukozesa bulijjo oba nendabirwamu endala otegeera otya nti endabirwamu gy'olina ya sitaani otajja kugamba ye buli kimu kya sitaani abajjukira obulungi naali mbawo obujulizi bwe baali bainishetinga twakozesanga nnyo endabirwamu ndabirwamu ba agenti bazikozesa nnyo ate eri ba agenti batakozesa ndabirwamu era nabagamba nti eri roomu ali gye yantwalamu yonna baali bagikozeki bagikavalinze ne glasses enjogera ku glasses tugera ku ndabirwamu gy'otunulamu n'endabirwamu zonna eziri mu nzigi oba mu mayumba go kakati ziri endabirwamu njawufu zino eza bulijjo zirina enjawulo nnene zetugenda okuba nga totunuulira endabirwamu ezo za mugaso ki endabirwamu ezo zikola ki yogitegeera otya nti endabirwamu sigyetegete okuba nga nkula yebifo ki mu nnyumba byotalina kuba ng'oteeka mu ndabirwamu ebyo byonna tugenda kuba nga ate tukola ki atubyogera kuba bintu bingi bye tutayogerako etwali tuwa obujulizi ali endowooza ekiseera kyabye ekituufu ekinaatuukanga atujasobola okuba nga ate atukwata ku ndabirwamu so asikugambye nti endabirwamu eziri mu nnyumba zikoone sigambye nti endabirwamu z'otunulamu ewaka zikutwala mugeyeena but ndi kukuwa nti woba ogula endabirwamu olina okubeeramu ne mayindi nti bali abasajja bakozesa nnyo endabirwamu baali babenjogera ku sitaani ne bejjeddebe ndabirwamu kintu kikulu nnyo mu bwakabaka bwabwe era bakikozeseza nnyo okuba nga bakola ki okuba nga batrapinga emyoyo kati zino endabirwamu zikola mulimu ki njagala osooka enkuweeko kru then tugende waali ku kinyusi zino endabirwamu gy'otunulamu oba ey'omu luggi strongers erina attachment ku bo bagikozesa to trap or trapping souls into the dark world bazikozesa okuba nga basika emyoyo okuzitwala mu ki mu nsi ekizikiza ekyokubiri bagikozesa to help to keep evil entities profesa abamulya simanyi bamunaategera ekigambo entities nalo entities kyeki naye sikulu fees yamulya okitegedde kati kankakulekere nti ebayamba to keep evil entities ezo endabirwamu ekintu ekirala evil entities in your home or office in your home or offices ekintu kyeki tulina okwogerako nti endabirwamu bagikozesa nga device used to see to see the devil easily oba to approach the dark world oba to reach the evil world so bakozesa nye era endabirwamu mu bintu byetwakozesa nga oba ebintu byebakozesa endabirwamu bagikozesa nnyo okubanga ovaamu mangu bagikozesa nga one of the descending points okukkirira underground mwemuli endabirwamu n'amagi n'ebintu ebirala basaga bikulagira tebirina mugaso gy'oli ate tobigezaako wojafiira bwereere so ndabirwamu ate yo eri ku mwanjo nnyo okusika esika mangu emmeeme y'omuntu okuva omuyi
bakozesa nyoki ndabirwamu dena ekifaana nti ekiddirira mu bintu byebakozesa okuba nga basikashi emmeme ay'omuntu okuba nga ate eva mu ye. Kakati ezi ndabirwamu bazikozesa n'okukola ki? To cast spells. Ezi ndabirwamu zaabwe ezo zikuba zirina amasannyalaze kuba amanya ag'ekizikiza agezi kuba ki? Agezi kuba abantu. Ate bagikozesa magic purposes. Bana abatambula abakola magic kuba bana abafuusafuusa ababa n'endabirwamu ezo. Kugamba nti ngenda salo olimi ngenda kola kino naye it's not true. Abeera waawo ng'asotoza ssente then endabirwamu ekola nga means of transport guli omusambo gwe baamuwa oba demon gye baamuwa to manifest nga ye nejja mu kifaananyi kye yenaavaawo enaavaawo guli eri demon nejja so endabirwamu yekola that transition kitegete endabirwamu konje bakoza ki agye bakozesa nekirala ndabirwamu ebagikozesa to trap your identity kitegere ejyokoma okutunawo oti jyokoma okwetunulamu jyokoma okwetunulamu eri abakwaki they get that identity from you era obasinga bakwambaza ekifaananyi ekyaomukadde ekifaananyi ekyomulenzi teri akukwana kyokka oli mwala so they use that mirror bakozesa mirror eyo nekirala they use to trap your voice kitegede amaloboozi guba agakwata endabirwamu etrapping ki etrapping voice etrapping face oba scanning face nebaweereza scanning ne body art yo nayo ejiweereza scanning eyes scanning color scanning hairstyle ebintu ebirala bingi nnyo byebakozesa okuba nga bakola ki kubanga ate emmere yebayambako n'ebintu ebirala kyova olaba mu biseera bingi zino mira zimanyi sizoni kuba ziteebereza sizoni zaffe mira zaabwe zitya nti eyo mira eyaabwe kasita obeera nayo mu nyumba njogera ku witchcraft mira oba wizard mira oba demonic mira oba satanic mira so giyita ekintu kyonna but those are the same stories. Bajikozesa nti emanya when do you get salary. Okitegere? When do you get salary? So era olaba nga salary anaatera okuba ng'ajja. Eyo mira erina ability okukuleetinga sickness ewaka. So salary agenda okujja nga sickness ye biiru yagimazeewo dda. That mirror has that ability. Eyo mirror erina ability of creating cases. Sarala agenda okujanga ali ku solving cases. Eyo mirror erina ability eri abaana baffe obagenda kukola bibuuzo looking for the success. Eyo mira esobolera ddala okubaleetera ki loss of memory. Mwana atuka mu bibuuzo nga magezi temuli nga abadde alivisinga abadde akola bukimu. Ezo mira zireeta disappointments bulungi nnyo gibeeramu bwogenze ku date esisinkana bulaaza tereza bulungi komawonyi ofeesa maonyezeera ebintu bitabuse ereta nightmares eyo mira gyola ebirooto kimanyi lwaki temujja ku channel y'ebirooto we explain dreams so infact topic yetugenda gikwatako okuloota mira si mira gwe balya ŋŋamba ndabirwamu ng'owetunude otunude mu ndabirwamu kitegeezaki okuloota ng'endabirwamu ekuguddeko wansi niyatikamu pieces kitegeeza ki n'ebintu ebirala ebigireetedde ku ndabirwamu kitegeeza ki gwe just sabaawo linki tukuwe linki ogende weyunge ku mukutu ogwo weyunge ku nsi y'ebirooto n'okwolesebwa to
kunyonyole kwakati kulo endabirwa munge gudde endabira byosegera binyonyola wano bigenda genderi ku mukoto sasa balinki kati endabirwa mwe leta nightmares wali abasoka nozera bamuga tebana bakwebaka nayingira obuliri niwasikani ngoyo akabamwereza agaloto osegede saka agaloto tujaga nyonyoli eri mukutu guli ogw'ebiroto n'okwolesebwa gwegamba njagala linki eri omukutu gw'ebiroto n'okwolesebwa by the way it's not a WhatsApp it's a YouTube omukutu gwa YouTube kakati endabirwamu erina biriti okuleetera kyetuyita ki night attacks oba spiritual attacks gwe buli woloota obeera mu kulwanagana na bintu misota mbwa mbizi makonkome oli mu kugobagana nante so endabirwamu erina ddala ki erina datability okubanga ate ereeta ebintu ebifaanaganako bitya ebifaanaganako bwebitu kakati tugenda tunuulira tulabe endabirwamu eyo wawootateekeddwa mu nnyumba yo kuteeka ndabirwamu nawe obadde okimanyi oba tokimanyi simanyi there are places mu nnyumba yo nga tolina teeka mu ndabirwamu why kigenda kubeera kizibu okolaki okujawula nti neri demoniki eno teri demoniki so it is very hard for you okuba ng'oyawula kati okwewala ebyo okuba nga kizibu ojawula olina okuba nga bino ebifomula bikunyonyola mu vidiyo eddako before ki byotateekeddwa kubanga oteekamu endabirwamu otherwise bino byetukugamba you are going to experience naye twogera ebintu nemulowooza oba tuli mu katemba nga bino ebintu byebyo ebintu byetwayitamu byebyo ebintu byetwatambuliramu byebyo ebintu byetwakola so byonna byetwogera tetwawulidde muntu ng'anyumya we talk what we went through ate netwogerera ddala our life experiences so njagala mubeeraweya oba ogula endabirwamu tomala gagulaagula ndabirwamu yonna gyokoze ki gyosanze ojja kakana nga oguze zetuyita witchcraft mirrors ezo zebakozesa ku byoto byabwe okusika emyoyo gy'abantu n'okuinitiatinga so ojja gireeta ewaka ngaerabika bulungi ongubayinza nogisitekako ka gold gold mulabanga it's very nice wekiteeka ewaka ojja kuba nga buli saawa weerabako olabe oba weerabidde you are self oba you are still the same person kubanga omuntu asobotonna mundabirwamu within 1 hour 10 times that me I ask myself either you have forgotten yourself or you are trying to remember who you are naye ndabirwamu ezo tuzegendereze nze sizibagobyeko sijja kubanga abalala nti era ojjakati no kankubuulire towulidde nti nkoze eno video about endabirwamu ogenda wulira ogenda wulira nga babagoba ku ndabirwamu muntu agenda tandika ndabirwamu nagiroose ndabirwamu etwala abantu mugeyeena ndabirwamu abantu esikaki esika ememeza abantu endabirwamu egenda fuukaki endabirwamu naye not all the mirrors ziri zirina characteristics zenja okukuwa mu vidiyo eddako nga nkuwa n'ebifo byotateekeddwa kuba nga okolaki byotateekeddwa kubanga ate oteekamu endabirwamu eyo era endabirwamu eziri demonic kasita oteekako olugalo woti ya something you feel nja kikunyonyola kasita ogikwata n'osembeza olugalo woti nja kuwulira kyojawulirako neki
That's the only method you saw Zaura. Tell in that method in the layak Saba. Could you tell me the Kulaga Bridge? Near than a soup Saba. Zidia Zabu Castor's corner court. While you chowing. Kimanyi gy'olina mu nnyumba oba eri etya ogenda ogikoneko oti eri erina kyereeta ekyo ngenda kyokuwa mu vidiyo eddako so tebabagoba ku ndabirwamu manyi sitaani kati ye gwe mulimu gwe buli kimu akifudde kibi ezize gye ziri ng'omulimu gwazo ngukuwadde n'ate si zonna bakuba nti ezaabwe emiteryo ojja zisanga mu bifo eby'ebbeeyi kagwe butricks endabirwamu sitaani ze bakozesa oba ba agents oba ali ze yakozesa nga initiatinga those mirrors you can't find them in cheap shops ezisoboka ziri expensive that's one of the characteristics. That's why you inzo kubera you are out of it. You can't afford to buy it. Zero movie four, ya bay. Za bay si za laisi. Elo kujiku guza. Obo kujiku wa it's rare. Kiri rare nyo. Whereas tanyo tambula makaga bagaga kuja kanga tena omugaga is offloading items bitu na bagaga bagaga ebyo simanyi kankwe ebintu byange ebikadde ebyo zinabikowa kuya ngu ufunye opportunity nga omugaga ba aliku offloading amakage najikuwera mwana yali tamanyi nti akola ki nyate wali yasaba abantu nga sebagaga naye nga bo balina levo mwe beeteeka gula bintu bya layisi ze nnomu ze okubeera ne nayisi tampe ku abiri mbeeramu neki n'ebikopo by'ebbumba bibiri tatizimi kakati tulina abantu batonga yes ayina okukkiriza yambusa standard ye wadde tanagitukako naate mukukkiriza akolaki tinawa bashopinga ajja kuyingiramu yagenu jitomirira kitegeera kale sigena waliwo ebifo gye bazitunda specifically naye ate sijabinyonyola kubanga people are desperate we tubagambye nti zikozesebwa eringa poto emira eyo ndabirwamu it is a poto poto oguba mu watu w'omukutu ogukonekitinga somewhere oba ku nsi eki mu nsi endala kakati endabirwamu sometimes ekolanga poto not sometimes but in most cases ba agents bagikozesangaki nga poto kakati tunaga bazitunda kujja kubanga bakubira sitaani akalanga ate fedde still hope tetukole ebyo oyo twamuvaako twamuvirako ddala so balina specific places zaabwe gye bazitunda waliyo ne village molo gye bazitunda yaabwe eyo so olina okubeera omwegendereza naddala mu abagenda mu masaaluuni abasaaluuni bazigula tobala nkugamba tuzungazunga musaaluuni funa saaluuni egi bagiteekawo awo n'otuula ne batandika okukolako wano gw'otudde kumbe eri basika mwoyo basika meme by the time they finish ogenda okuddayo waka ng'ebintu birala nnyo ate biroko bicyuka byotuga bicyuka so olina okuba omwegendereza ndabirwamu ezo tomala gatunula mu buli ndabirwamu tomala gasabaasaba mpaako ndabe ndoza ye meseji yange ekiro ky'olunaku olwaleero ejja kukumala ndoza kapati akokubiri jakakukolera nkuwa ebifo mwotayina kumala gateeka kigambye mbu gy'olina ndabirwamu bibati
waliwo ebifo nga byo babikozesa nnyo mu nyumba positions ezimu bazikozesa nnyo so you don't just stage ogamba akati kanjiteekewa kati kanjiteekewa ngejaba is access second so aide ekirala nti ekiyinza okuba nga kikuwonya kwe kuba nekyoto ekyoto ekyaka mu nyumba eyo era onoba nekyoto ekyamaanyi eyo webanga it is a witchcraft mirror ojalaba any slight mistake ojalanga oja ka mistake katono oja kumanya kiki ekivideko n'okwatika edo mwana ayinza okujigira gwenawe kennyini ojalabira so ekyoto ekyobwakatono kigisukkako amaanyi eyatika eyatika so ndabirwa mutekwatikangako wadde wajigula bbe notandika okukaaba n'okuba omwana empi tomanya katonda byaba akoze ki byaba ateeseza so saba ki saba linki ey'ebirooto ei tubinyonyola ebibirooto byendabirwa mutu jabikwatako lwaki ebyejja nti bazikozesa nnyo ziyamba zitya mu nsi ey'omwoyo eyekizikiza ate nawe olina kukola otya okuba nga teri effective mu maka ago kubanga nayeebaka ebirooto ngaolabagana manga galina nti antimisaya ebaka ebirooto nuba nga tokyajjukirako adde n'ekintu nekyo nga woloota ekintu ekyamakulu ojja kujjukiramu kintu ekyo ng'osuulayo kasasiro n'ebino ebizigadde tojja nabijjukirako osabalinki awo tujja kuba nga ate tunnyonnyola ebintu ebikola ki ebintu ebyebuziba oza kiro ekirungi kye mbaagaliza naalwo nga ndeku kamera okuba nga ate yakutuusako ekifaananyi 07523 3 4 07 6 1 08 8 3 5 kanjidde 07523 3 4 7 07 6 1 08 8 3 5 kadde sikyagisoma kuba mmanyi nti niwoogenda ku peegi yaffe ya YouTube awo kweziya enamba z'essimu abantu badde bagisaba nenaba nebi nina okuba nga nkolaki nina okuba nga ate nzira munsomera abakulu bano ki abakulu enamba wetuva wano tugenda ku mukutu ogw'ebirooto ndowooza tugenda kuba nga ate tukwata ku nsonga ki nsonga ez'enjawulo abalwe yabuuzizo alootajeemu amannyo wetwamuzeemu kakati ono aloota ayambadde yunifoomu ya poliisi naye nga ekyemagaga kiri mu maaso ate ekyomu maaso kiri mabega kitegeeza ki ekyo kyonomanya nti ensi ey'omwoyo naye erina amagye kyobala ojaloota nga ovuga tanka ojaloota nga ovuga ennyonyi ojaloota nga oliwa poliisi mulala aloote nga asikaali mulala aloote nga wa magye ekitegeeza nti mulimu level ranks mulimu grade so level gyoliko era gyo gyoloota era oloota nga oliwa poliisi nga toyambadde yunifoomu ekyomu maaso kya mabega kitegeeza mu nsi ey'omwoyo gwe tokyalinako wadde buyinza kicupuli ky'olina omulabe yakukuba dabbusu kubaga kwaba ekyomu maaso kitegeeza identity oli mundala nnyo kati ng'olowooza oli mukiri ekitufu naye ng'oyinza okuba identity wa so tujja kuba nga tubiddamu asaba linki tugikuwe kale bagaza ekiro ekirungi musule bulungi.